Mukama yebazibwe abampuliriza musumba Buyungo Joseph nze mbabuuzaako awamu n'omusomi wange Josephine Buyungo Muwanguzi gwe tulinaye wano mu bubaka Mukama bw'atuwadde oba mulimu Mukama gw'atutaddemu. Nkwebaza gwe abadde mu kusaba n'okusiiba, nkwebaza gwe awuliriza era nneebaza n'abaweereza bannange bonna abeewaddeyo Mukama n'abawa ekisa eky'okuweereza. Mukama abampeera omukisa ogw'amaanyi. Katusabe. Tukwebaza Mukama ku lw'ekiseera kye tugendamu Mukama, ky'ekiseera otumonye mutukuvu tukusaba ofugire wamu naffe Mukama. Tujjawo Mukama taata wange embeera yonna enkyamu etabangula Mukama eri abawuliriza naffe ababuulira. Tusaba omwoyo mutukuvu yaba tubeeramu mu linnya lya kitaffe omwana mutukuvu. Amiina. Olunaku lwajjo nabadde nkulaga nti ebimu ebituyamba okulwana olutalo ne tuluwangula kwe kutula endagaano za Setaani, ne tulaba endagaano nnyingi zezimu ze tulina okutula lutalo nga tululwana. Lutalo lw'omwoyo kirubulamu kulwana lutalo lwakukutula ndagaano za Setaani, kusimbula, kuzikiriza. Era olwaleero ngenda kukozesa ekyawandiikibwa ekiri mu Isaaya 44 n'olunyiriri olw'25 ku ebimu ku byawandiikibwa Mukama bye yatuwa okubanga tubeera mu kusaba n'okusiiba. Isaaya 44 olunyiriri olw'25. Isaiah chapter 44 and verses 25. Atta obubonero bw'abalimba era alalusa abalogo. Akyusa abagezigezi okudda ennyuma n'ensiriwa z'amagezi gaabwe. Atta obubonero bw'abalimba era alalusa abalogo. Asiriwa z'amagezi gaabwe n'abazza ennyuma. Atta obubonero bw'abalimba era alalusa abalogo. Olwaleero endagaano gye njagala okukwatako yeyeddogo, kusimbulira ddala olutalo lwe njagala tukwateko mu kiseera kino lwa malogo. Eddogo gye liri, abantu baloga, naye nabwo njagala tumanye engeri gye tulwanamu olutalo olw'eddogo. Oyinza okuwulira obuwuliza eddogo, nabagamba luli nga ntandika, tesitaani yateekamu abantu endowooza nti taliiyo. Sitaani taliiyo. Abantu waliwo abali bwe batyo awo nga tebagamba sebya sitaani tebiriiyo. Gwawo olyawo omu newabeera yaate abala n'abateekamu ekintu nti n'abatiisa nnyo sitaani nga bamutya nnyo ne bw'oyogera obwogezi ku ddogo oli atiirawo. Eyo nayo kiri awo. Naye ebyo byonna bifu, njala mbikusazeemu. Sitaani gy'ali ate n'ebyokututiisa akutiisa, naye Mukama Katonda yamuwangula. Yesu yamuwangula, tumuwangulira ku lw'amaanyi ga Mukama waffe Yesu. Eddogo gye liri teritandikidde ku mulembe gwaffe. Era nneebaza Mukama nti bw'atuwa ebyawandiikibwa bino. Waliwo n'ekirala ekyawandiikibwa kiri mu Isaaya 49 nakyakyogerako bulungi. Isaaya 49 twaki Mukama yakituwa, tukisiibiriremu, tukisabiremu ebyawandiikibwa ebyo bibiri bye njagala okusimbirako ddala essira okulwanyisa kye bayita amalogo. Otandika okubalaya nti eddogo nalyo gye liri, ate baliwana batya, ate baliwangula batya mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Aha. Isaiah chapter 49 and verses 25. Naye bw'atyo bayogera Mukama nti n'abo ab'amaanyi be baawamba baliggibwawo, n'omunyago gw'ab'entiisa guliteebwa, kubanga ndiyomba n'oyo ayomba naawe era ndirokola abaana bo. Era abo abaakujooga ndibaliisa ennyama yaabwe bo, era balitamiira omusaayi gwabwe bo ng'omwenge omuwoomerevu. N'abalina omubiri bonna balimanya nga nze Mukama ndi mulokozi wo era omununuzi wo ow'amaanyi owa Yakobo. Awo senga oli eyo nkugamba kubirako ne Yesu waffe engalo ez'amaanyi. Abalina omubiri bonna balina okutegeera nti nze Katonda wo, omununuzi wo, owa Isirayiri, owa Yakobo. Njagala abantu bategeere obulogo obuli mu famire, njagala butegeere olwaleero nti olina Katonda ow'amaanyi, owa Yakobo, owa Isirayiri. Njagala abadde akulogera ku mulimu naye ategeere nti wamma olina Katonda ow'amaanyi. Obwo bujulizi buva wa Mukama nti abantu bonna bakitegeere. Naye agambye nti n'omunyago gw'ab'entiisa guliggibwawo, kubanga ndiyomba n'oyo ayomba naawe. Kye bayita oyo ayomba naawe ye muntu akuwakanya, takkiriza, alina olutalo naawe wakatiwo. Ate takoma lutalo kugoweka nti n'abaana bo abaggulako olutalo. Kati Mukama waba atandise okulwanira ku kye bayita eddogo, alwanirira ggwe, n'alwanirira ebintu byo, n'alwanirira famire yo, n'alwanirira ne bazzukulu bo n'emirembe gyo gyonna.
echo sengere oli eyo nandidde nkusaba okubira ko Yesu afenga leza amanyi kunjagala jya twagalamu. Haleluya. Ndiyomba noya ayomba nawe. Kuno omwezi gwa busungu bakatonda njagala ayombe noya abadde alwanisa obulamu bwo. Titoli fumbirwa, toli kola, toli gaggawala, toli beera bulungi. Kubanga omuntu kye bayita omuntu akuloga, omuntu akuloga yatya. Yalwakanya omukisa gwe wandibadde otambulyamu n'akuseetinga mu kiki. Tokitegedde eddogo lye litya. Oli akuloga ng'akuwakanya nti ekyobulungi oba ekyomukisa Katonda kye yakutonderamu obeere n'akiwakanya n'akikyusa n'akuseetinga mu ky'obulumi ye kyakwagaza. Twabanga wandibadde wakufuna sente n'akuseetinga mu bwavu. Wabantu wandibadde wakufumbirwa n'akuseetinga mu butafumbirwa mu butawasa. Kati ebyo byonna tugenda birwanyisa. Obulogo tebutandikidde ku mulembe gwaffe. Bayibuli egenda n'egamba nti abatamanyi kuyigirizibwa nga kuno gwe baleke, akyogerako mu kubikkulirwa eri essuula bbiri. Ndyo baleke abessuwatire abatalina kuyigirizibwa kuno naye nti gwe nyweza ky'osomesebwa. Tusaalirwa nnyo nti mulimu bannaffe abamu abatakkiriza bintu bino bya kusomululwa. Ffe tetubassaako mugugu nti nno babeereko ekintu ekyo babeere nga bakiremerako. Ekyawandiikibwa ekyo ekiri mugundi mu Revelation mu kubikkulirwa akyogerako mukyala Buyungo oba otuuseeho ku bikkulirwa bbiri nti sibatikka mugugu mwe abaawa abasuwatira. Tujja kituukako tukirabe. Naye mmwe kye muyina mukikole mutya, mukinywereze ddala. Agenda n'akyogerako n'agamba nti mmwe kye mwakwata mukinywereze ddala. Abessuwatira bo tebaafuna kyansi yaakyo, naye gwe oba okiyina kinywe ku bikkulirwa bbiri abiri mu nnya. Revelation chapter 2 and verses 24. Naye mmwe mbagamba abaasigalawo ab'omusuwatira bonna abatalina kuyigiriza kuno abatamanyi bya buzibwa bya sitaani nga bwe bwogera, sibateekako mmwe mugugu mulala, wabula kye mulina mukikwatenga okutuusa lwendijja. Mmwe mukikwatenga mwe kutuusa lwendikola nta lwendijja. Bali ababiwakanya nti tebiriiyo, teri bikolimo, teri birondoola, teri bintu bya kika, teri sitaani, baleke. Tobateekako mugugu gw'amaanyi naye oba okikutte kinywereze ddala paka Mukama waffe Yesu w'alijja yajjukusanga olwana olutalo, kubanga akyogerako nti awangula alimuwa obusikira ensi eno. Kati kyeva olaba nti nkuyigiriza ebintu bino osobole okubeera nga gwe olina okumanya obeere ng'olwana olutalo, kubanga waliwo ebintu ebimu nga kati tetubinabiraba tebiriiwo, naye ng'ate sitaani abiteeka mu nkola ayagala bireeta ku bulamu waffe atulwanyise. Okuloga tekutandise ku mulembe gwaffe. Okuloga kwava dda. Nsomeraako mu bikolwa by'abatume nnyabo, nsomeraako ebikolwa by'abatume ye Acts essuula 8 n'onyola 7. Acts of the Apostles chapter 8 and verses 8 7. Eight and verses olw'omu 7. Kubanga bangi ku bo abaaliko dayimooni ne babavangako nga bakaaba n'eddoboozi eddene nga bawonanga bangi abaali abalwadde okukozimba n'abalema. Mu nsonyiweko kankiddemu. Kubanga bangi ku bo abaaliko dayimooni ne babavangako nga bakaaba n'eddoboozi eddene ne bawonanga bangi abaali balwadde okukozimba n'obulema. Essanyu lingi ne libeera mu kibuga omwo. Naye waaliwo omuntu omu erinnya lye Simooni eyakolanga eddogo edda mu kibuga omwo, n'awuniikiriza eggwanga ly'e Samaliya ng'agamba nti ye mukulu. Ne bamuwuliranga bonna okuva ku muto okutuuka ku mukulu nga bagamba nti omuntu ono ge maanyi ga Katonda agayitibwa amangi. Ne bamuwuliranga kubanga ennaku nnyingi yabawuniikirizanga n'okuloga kwe. Olw'12. Naye bwe bakkiriza Firipo ng'abuulira enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda n'erinnya lya Yesu Kristo, ne babatizibwa abasajja n'abakazi. Era ne Simooni yennyini n'akkiriza. Bwe yamala okubatizibwa n'abeeranga wamu ne Firipo, bwe yalabanga ebyamagero n'obubonero obunene obwakolebwanga ne yeewuunya. Olw'14. Awo abatume abaali mu Yerusaalemu bwe baawuliranga nga e Samaliya bakkiriza ekigambo kya Katonda, ne babatumira Petero ne Yokaana. Nabo bwe baatuuka ne babasabira okwewa Omwoyo Omutukuvu, kubanga yali tannaba kubakkako n'omu ku bo. Naye baabatizibwa
bubatizibwa okuyingira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Awo ne baba sako emikono ne baweebwa omwoyo omutukuvu. Naye Simoni bwe yalaba ng'olw'okusibwako emikono egy'abatume baweebwa omwoyo omutukuvu, n'abaleetera Feeza ng'agamba nti mumpe nange obuyinza buno buli gwe nasangako emikono aweebwenga omwoyo omutukuvu. Naye Peetero n'amugamba nti Feeza yo ezikirire naawe, kubanga olowoozezza okufuna ekirabo kya Katonda n'ebintu. Mukama ibazibe, omusajja wo tuluddeko nga tuyisoma sobola okitegeera. Mwalimu omusajja yali Simoni omulogo, n'awuniikiriza abantu ku lw'obulogo bwe, ng'awuniikiriza abantu bonna abakutteko ab'Essamaliya bonna ng'aloga akolakola ebintu eby'obufumu ng'abantu bonna bamutya. Tinaye ne wajjayo ababuulizi b'enjiri, gamba yenze. Ababuulizi b'enjiri yeggwe yenze, ne baleeta enjiri omusajja oyo omulogo, obulogo bwe ne bufuluka. Kino wabeerawo ababuulira enjiri ne bagoba emizimu ne giva ku bantu, naye we baabatiza abantu ne babasabira okujjula omwoyo omutukuvu, omulogo oyo n'ajja akwate ssente agule omwoyo omutukuvu asobole okugenda okugatta mu birungo bye. Mpuliriza bulungi gwa mpuliriza. Buli w'otoofube kunoonya maanyi ga Katonda ga kulwana lutalo na kuluwangula oba nakubyakuyiga byakusumululwa, omulabewo ye anoonya amaanyi ageeyongerako okukola ebyobulabe. Tokitegedde? Buli w'otoofuna ebiseera kwewaayo kuwuliriza bya Katonda, n'ogwo omukisa gw'olimu, n'obwo obufumbo bw'olimu, n'ogwo omulimu gw'olina, waliwo agukwatibwa obujja aguyiyiza agupulaningira enkya n'eggulu ayagala okukulemesa. Kati ffe ekituyigiriza ebintu bino ne tweyongera okukwata ku maanyi g'omwoyo mutukuvu, kubanga tegamanyi maanyi ga Sitaani, tegamanyi ga mizimu. Simoni yali awaddeyo ssente, jjukira aliko ettutumu awuniikiriza abantu bonna bonna olw'ebulogo bwalogamu, naye atuuse wano n'alabawo akantu akasinga yeeyongeddeyo. Ky'ovula baŋŋamba nnyo, mulimu abantu abaalokoka edda naye nga tebaagala kugenda mu buziba bintu bino byakusumululwa. Ne bwatukafukamira okufukamira okusaba ayogerayo haleluya emme, amina haleluya emme, ne yeebaka. Okugenda ku buliri ajjayo kakona haleluya omusayi gwa haleluya emme. So omuntu akuloga asula ku lusozi. Nagamba abantu nti bwe tutayige kuwaayo saddaaka mu maanyi ga Katonda kusukkuluma balabe baffe ze bawaayo mu Sitaani, tujja kusobola bawangula. Tokitegedde? Bw'otooyige kuwaayo saddaaka, bw'otooyige kuwaayo bulamu bwo okusinga abalabe baabakuyigganya, tojja kusobola kuwangula balabe bo. Ffe tuwaayo saddaaka mu Katonda. Nze nga musumba Buyungo bwendi wano olwaleero, ennaku asatu tuzisiibye mwezi gwonna, sigamba nti emmere teriiwo, sigamba nti ebyokunywa tebiriiwo, sigamba nti ssente teziriiwo, byonna weebiri, naye neewaayo okulumya obulamu bwange mu Juuni muno lwa nsonga nti we siikikole. Abeewaayo mu Sitaani beewaayo nabo mu saddaaka zaabwe. Simoni omulogo atuuse okugamba nti kankwate ssente munguze omwoyo omutukuvu oyo ŋŋende mpuniikirize nange abantu. Jjukira era abadde awuniikiriza abantu naye ate ayagala kwongeramu. Gwe mulokole gwa mpuliriza, bw'otooyige kweyongera mu maanyi ga Katonda, kubanga Bayibuli egamba atujja mu maanyi ng'atuzza mu maanyi. Tova mu maanyi ga Katonda n'odda mu bunafu, tova mu kunoonya Katonda ate n'odda mu butanoonya Katonda. Oyina kukoleera buli kiseera kubanga omulabe waakulinnya akagere. Waliwo atuna ntera okyogerako mu kkanisa, babadde tebannatuggalawo. Ne ŋŋamba mu kkanisa yaffe tulinamu abakebezi ba ashas. Asha si gw'omugamba nti akulabire w'otuula. Ffe ba asha baffe oluyingira bw'ati ye aba ategeerawo nti ozze okuyagala kutuula. Omwana olutandika bw'ati ng'akutawanya asha ye yaba yazzedde. Ekyo kyo batwaki batrainingirawo. Omwana tayinza kaaba kubanga tulabyemu abazadde abasinga ng'omwana akaaba n'akaaba n'abanga atamuwulira n'abanga gwe baamuwadde obuwi. Naye mulimu ba ashaga gw'omulimu gwabwe bakulabira n'omwana ng'akaaba ne bagamba omwana wo akaaba ne bamukujjukiza n'olyoka ojjayo ebbeere n'omuyonsa. Bakola omulimu gwa kkebera mu kkanisa. Kiki ekiguddewo? Omuntu tamenya akatebe, omuntu tewabeerawo ekimutuukako be ba asha. Kati waliwo ne ba asha ba Sitaani abakulabira. Ekyo nakyo njiga bulungi, nga ye wa Sitaani akulabirira nti ono afumbirwa ddi, ani amwogereza, ono bannaaye agenda kulinnya nnyonyi agenzeewa, nga ye abuuliriza, waliyo ababuuliriza.
Bali waba ino lutalo. Kiriye chawa ni kwa chetu somye. Ndindi yomba no ya yomba na wendilo kola abanabo. Wali waku gudeko lutalo. Gwe sister brother. Na yengo lutala lutandikila wa. Lutandikila kumama wo. Na ulilanti haina yomwana yali nyenyonyi. Katinata andiko kuloga mama wo. Na omwana yali nyenyonyi. Na sindi kedogo. Eyo. Edogo liyoti lietaga kusaza visa. Haa. Ndiyo mwusei yomu oyo, bitamu labu tamu, chovula mantuweta agobele wa amanyi mwusei yomu oyo. Eno ndabi ya bantuwanji inga amba counselinga. Ngebiloto vya bafuba, fuba balieno ya bale keno, na inga mamulumbie buwalabu, jako la kumulimu. Mamulumbie mu US, ngosengawe ya fana inga mbonya abonya. Chichi chendeta, nti njaga la katonda kuwekisa, nchidamu. Njaga la katonda kuwekisa. Buoto ige kuwa wa amanyi mukatonda. Kuwayo sadaka mukatonda. Kunonya katonda. Tonda nobula mubo bonna wali yaba labe baba wayo sadaka mu sitani ne batunda yobula mu bwabwe bonna mu sitani nga anonya kuzikiriza magenda go ne tugenda ba wangulo omwezi kuno mulinya lya mukama ne chwandi chikubidde ko Yesu afengaleza amanyi Petero ya muwangulo ya mugamba zayo bu sente bwo ononyo okugula ebintu bya mukama chovola banti obulogo buno njabutambuza ko maso obutegere ne mu bannabbi bw'obulimba abaana ba Katonda bazze mu bulokozi bagenze mu kulokoka naye olw'okuba enkola y'ekiroge balimu chovola banti bannabbi b'obulimba bangi abantu kati balogesa mu sala bakwatira bannaabwe ebisalasala ebibi bawaayo saddaaka nga basiiba nga baloga basabira bannaabwe ebisalasala ebibi ebyo byonna nkola za kirogo ziyingira kubanga waliwo abeetaaga okubanga basaanikira byonna ebyobwa Katonda bo babeere n'ettutumu naye Katonda waffe teri asobola kumulwanyisa n'amussa wansi ekyo nkikulayirira Mukama yebasebe. Kati njagala nnyo Katonda akuwekisa ekyamaanyi. Obulogo buno nga tugenda obulwanyisa obudde buyinza obutatumala naye tujja kyongerako n'enkya y'etopiki gye tutandise kukutula ndagaano za ddogo. Eddogo lye njagala okutegeera olitegeere bulungi nnyo nkulaze mu bikolwa by'abatumenti lyava dda mu Bayibuli muno Mukama aliyogerako eri waliyo n'ekyawandiiko ekiriyobayo ku ndagaano enkadde. Bayibuli egamba nti omulogo tomulekanga nga mulamu talina kusigala. Sibula mubu no katifetu tutabantu. Na ye bibibyo natu ino bizikiriza. Tuwa gala tutu keke sera. Olia jemu masu kagame mchikazi gwen na kuloga na iwa nema katinsaze u kudakatonda u. Bagenda twega takulu hapaka mulinyari ya mkama wafe Yesu. Echo chonchu kubulida. Kati amalugu gano gali mwebi intubinja makubo maji. Getu joku watako. Era tukasomese weko jagayiga. Wali uo bulogo amalugu agava mfamile ye wa mwenye njini. Omuntu nga akuloga nga wa mu family eyo step esoka tujja kukwata ko jitegere nga gwa maloga gakutawanya gali mu family oba lutalo lwatandika nani oba lwatandika nani nga lwe lutalo lunakulu mutata wange yava mu nsi naye lunakulu mu bantu alaye watata nga ne mukulu lunakulu mu muganda bange ne bajja ne bangamba tinaye munaye Baba wa baba tuino okwenyweza tuino okutambula ko kusaidi ya tata tusobola okwenyweza kubanga otula baba naffe bonna bobe enywezeza tulikumbiranye kuva tata olutalo yaina mu lutalo tata yaline taloze naye fenga abaana be tuli mu banga tuino okwenywezaako kati nangambe ebigambo bingi byesobola kugambira kuno kumpewo naye uliriza n'ebifumiitirizaako ganda bobulamu bwange bukaluba Obulamu bw'abaana ba taata wange bonna nga bulina obuzito bw'otalabanga. Naye ekyannyamba ennyo Mukama yeebazibwe yampeekisa. Ti mu mbeera yonna we yagenda okunnyigiriza yansindiikiriza ensudde mu bulokozi n'endokoka. Kati bwe nalokoka ekiseera ekyo ne mwannyinaze yabimpitiramu Mukama Katonda yamuyamba naye kati yalokoka. Naye tulabye omukisa nga Mukama aguleeta. Entale ezimu ze tulwanira ku bulamu bwaffe oba ze tulwanyisa. Si ffe twalumba abantu nti tusekerera abantu batuloge. Si ffe twatandikawo nti tugendenga tuyiikiriza abantu batusindikira amayembe, batusindikira obwavu, batandika okuloga emikisa gyaffe. Aa, nze nga nze njogera. Tentalo ze nnwana ku bulamu bwange ez'amalogo. Ziri ku mulembe gwa bataata bange na bamaama bange bazadde bange entale ezaali eyo
jezata nika mpozi wewa wayuzo kubawo kati abagoloko sendika baloga wababa sabi bisala sale bibi ni hizi nagendo kujo ininga mtu ndwenge talo zentani sezo kulogewa sinze natani kanjikirizaba logo nchoba nali nziba chibanya cha mtu nebando kaa ntale zimeza ama logo kankubuli le zetugendo kubanga tukwata kozi ruwanyi sizedela ziva mfamile nga gwebaloga mama unaba anabibu nabi ya zala ulingabu ya musimba kedogo ya muloga ni nabana we yenda na mloga abana bali fulumia baberenga basirana olinga yagulo lutalunga yaloga tatao ne tatao je yadukira sengu kagenda zimbeyo abereyo ne mu family ye wabetagala kugenda yo ntalo za bulogo kati wobo tunuli do bulogo nga ebintu ebimwe ebili mu family luma ze zitambula ze zitulete dolusi ne tugenda ne tuwangangu kanogula ne wantu no zimba no sirikireyo ne yinga lwachi chandi badde kirungi mu family nga buli omwala manyi testimony etambulya ku bulamu obo ne yaba muteba manyi abamu tebamanyi abewa mwe tebamanyi na bichi byotuseko na yinga bogendo kitunulya nyebo zibagama towai aha sagala bana bange bakola bwenti aha ewaffe manyi yo sagala kola yo chintu wechi sagala kuogera nti nachino chovola banti kati njana mukama kuwe kise chamanyi nti step esoke yeddogo maloga agamu gavira ddala muchi mu family njagala Katonda akuyambeko okukalwanyisa agotujjaga kwatako amaloga ago okubiri gegaga kulogebwa gakulogebwa ku bulamu obwo abantu b'otomanyi nga bafunye obujja ku bulamu obwo jealousy waliwo abantu nga tobamanyi era bwe tulaba tulwanyisa eddogo omuntu akuloga asooka kufuna bujja omuntu yenna buli wabanga akulinako obujja aba atandisa obujja butandika omukolako olutalo okuwakanya n'okulwanyisa ekyo ky'olina oberengo kawansiwe kati mulimu amaloga agamu agatulogebwa getulina okulwanyisa lwa bujja obujja nabagamba nti omuntu okwagala waliwo abantu amu abaagalibwa ng'omuntu Katonda yakutonda kekisa ky'abantu okwagala ne bw'otuuka obutuusi ku mulimu abantu batandikirawo okwagala okusekako kokka nga kukwasa abantu gye bulwaki oyo bamusekera ninga gwe tomanyi naawe bw'oseka enfaanana yo figa yo ng'ekwagaza tojja kutuuka enkyogambe nti kati figa yange kanjitemeeteme ereetedde abantu obujja ebikukwasa obujja bingi ebikwasa abantu obujja ku bulamu obwo bingi nze kankikugambe olwaleero kiyige ekikwasa abantu obujja nze kati kagambe nti nze waliwo abakwatibwa obujja olw'ekkanisa gye nsumba y'oli nga tegala awulire linnya lya Buyungo waliwo akwatibwa obujja olw'emmotoka gye nvuga waliwo akwatibwa obujja ne kuliwo platform eno gye ndiko nga mbuulira ng'olwole waawulira nga lekaegala giwulira naye ng'atola okuba Katonda yakiteekawo wadde tagiwuliriza waliwo abagiwuliriza ne bamunyumiza ebibaddeko kati bujja naawe waliwo akwatibwa obujja olw'omwami gwe wafumbirwa waliwo akwatibwa obujja olw'omukisa gw'olina olw'abantu b'oyingira mu lw'omulimu gwo okeera ku makyanga gw'okola buli kiseera covid 19 waali naye nga gwetonyenyeddwako ng'oli ow'obujja abadde ayagala owulire ng'ofa baggobya mu nnyumba obonaabona naye kati awulira ng'okyaliwo awulira afa kati waliwo abaloga omuntu buli w'abeera n'obujja gy'oli abeera n'ettima omuntu abeera n'ettima akwagaliza bubi bwereere ly'ettima lyefutwa kati ovalaba nti lwaki nsoose okugamba nti ne mu famire obulogo obujje buli mumafamire g'abantu mangi galimu kye bayita obujja omwana wa gundi yasoma nnyo omwana wa gundi be bali ebweru omwana wa gundi abaana be bonna bonna bali bulungi bakwatagana obwo obujja bonna mwe buli kati waliyo amalogo ge tutamanyiiko wapangisa kifo n'ofuna edduuka bakasitoma bajja oli n'akugulako obujja gw'otunda buli kiseera aloge kati obwo obujja ye buli ag'amalogo njagala Katonda akuwa ekisa eky'amaanyi agakusumululemu mukama yeebazibwe abeerenga akutaasa mukama yeebazibwe waliwo amalogo amalala agajjira ku bulamu bwaffe nga gayitira mu kye bayita okuyita mu bisalasala ebibi kafitingeno mu kkanisa ya Kristo waliwo okusabayo bisalasala ebibi ate waliwo eringa mu madiini amalala gye bayinza okukwata nti bakulombera dduwa olinaakulombera dduwa bakwata kifaananyi ekyo ne bawandiika epapula olinaakolawo saddaaka n'alyoka ayogera ebigambo byonna byonna biri kyayogera byonna ebizibu ne bikutaayiza tujja bikwatako mu maaso kati amalogo ago nago weegali ag'engeri gatyo ago gonna amalogo nga oli asaba bisala bibi gy'oli babikozesa nnyo bannabbi b'obulimba waliyo amalogo ng'oluusi oli abakulombera dduwa bwe batya enkole bwe zityo zonna tujja zituukamu n'amalogo amalala nago g'olina okuba nga nago ogalwanyisa ge malogo gwe ge weetwalamu ne weewongayo mu sitaani
Waliyo nonya yo mikisa. Uwelo ganga tomanyi. Tuwa somecha wanikia anti abantu mangebazi kili doluo kulo kumanya. Waelo ganga tomanyi nyumba yo wajilo ganga tomanyi oluwaji zimba. Noleto musawo gweke njini no mugamba simba wanedagala muli yango teka na wano. Ngolo ozo leta liyabu kume kume mizimu wajisimba omo. Olusi guwa genda kenjini no gama anti insalemi salimu vivatu yangivino. Merenga bali wenta ambuli na afuna. Waluwa amalogo genjini gewelo gamu gweke njini nga welo gira dela waloge mikisa jo. Amalogo ganuluwaji tugaluanyisa. Tuluanyisa amalogo gate mikisa gafe. Endagalo zeba tukole ya kumku malogo vazituk tukile dala mukama agenda kubanga atuyambira dala kati awo tukendo kubanga tuongerezo osobola okutegeera tirutano chirwe nwana jukira abampuliriza tuli kumutuo kugamba go twatandika nabo engeri yokulwana olutalo nokuluwangula olw'omwoyo kati tugenze mukutulenda gano tukutulenda gano za malogo edogo dogo binyo era twagala katonda ku ekisekya amanyi yense y'omwoyo era edogo obanga oyagala okulirwanyisa oteeka okubanga oli musabi ate nga oli mwegayirizi Teri abalabe bafa batitira ddala mukyebayita abasabi n'abeegayiriza abalogo batutya nnyo kyovula bantu ne woobanga oliraanye omulogo yenna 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 nga yenneba wo baakola ebyobulogo atandika okujja nabagamba nti omuntu wajja gy'oli n'atandika okuyita omulogo naye ng'amazima okimanyi gwe tologa manya nti ye mulogo abadde akugezesaako tosobola kugamba muntu oyo nti w'amaanyi nga tewamugezesaako kati bamungi batugezesezzaako Faba samize batu sindi kidebi zimu zimu. Bawadeze sadaka basu debi intu. Njaba wabujuli zolo na kuluencha. Febatu lekebi intu inje kugeti hao. Geti. Webalogina chacha ategwe. Kulina situle chitoke nga chime nyesi chibajita na chuli langa mchalo. Chitoke chetuze. Chibache size toke. Nechetuga mweshiti. Nechime nyeka. Na yuli ya chisitula. Na chisitula na chukuba kugeti. Ne tukwate sala na kwato omulawo yakwato omulawo omulawo ogugo yakawunga na gwasamu ebitundu bibiri na gusiba mu kalobugongo omufu edda abafu bano bebase baganga tebali mu case mu kofini engeri gye bamusibamu n'akagalamiza bulungi nnyo n'akaleeta ku gate tuyinawo abasirikale security yalingawo simanyi mulogo bwalabiriza musirikale n'asulawo ebintu Ato musirikale abisere bino yina akakana kama musumba jangu otuyambe ebintu byonna nga tubikwata tubyokya naleeta obulo babuyita bwe kyentungo izibazita ntungo ya naiwe ntungo tungo zonna naziwayiwe ebintu byonna nabiwayiwa ku geti naye mukama yatuyamba ne tumukwata ne tumutegeera nadduka emisinde ate we twamukwatira yayola nali yayola mupira gwa gundi gwa ku mupira gwe motoka yange nga atambula nayola wettaka nadduka emisinde abantu ne bangamba nti musumba nali ndowooza ndakamukola n'embaga mukyala wange ono mukyala n'atya nnyo ne mugamba guma nayola bwatyo omupira ettaka omupira gwe motoka nadduka emisinde nze mbimanyi bye bayita okuyola ettaka wansi mu bigere oli aba atutta okuloga oba ogwe mu accident oba ofuna obuzibu oba oddemu oleme kuddamu kutambula abantu ne bangamba nti musumba oyo kasita ayodde omupiira gw'emmotoka n'emmotoka eyo wandigivuddeko nga togivuga kubanga oyinza ogukwa accident ekiseera kyonna ne mugamba mmanyi kyagenda okukola era ngenda kifulula kikyendeeta yiga okulwana olutalo lw'eddogo abantu n'okuseka obulungi kukuloza Kubanga oyo nze namutunuulira mu butuufu nga n'omukazi ne mu kyaki yajjanga omukyalo oli atula na mu maaso ga kyaki gwe wadde oli muweereza yiga okulwana entalo ezimu wadde oli muweereza ffe tetuvuma bantu tetukyokoza bantu wabula twagala bantu na kuyamba bantu ye Kristo kye yatuyitira ng'abaweereza be naye ate era waliwo atayagalira ddala obiweerezeeyo Nalie mutundo wano nga maliriza. Nalie mutundo wano. Abantu okutuusa essaawa y'okiweebwayo. Omuntu n'aleeta mu kifo kya ssente mu kibbo. N'ateeka muyirizi. N'ateeka mu ensimbi enganda. N'ateeka mu kiweebwayo. N'aloga ekiweebwayo abantu baleme kuteekamu. Mugenda okubala ssente nga mulabamu ebbaasa ez'amalogo. Olinga azitaddemu. Amuloga ayina omutima. Ayina saddaaka gy'agamba nti oba kufa nfe. Ky'ovula bantu oba wangazza awaddeyo omutima gwe kujja kupama ku geeti yo ajja ng'oli omusamiza amugambe genda okolewo pupu ku geeti kiro nnya eza pupu amala zipima nga ziwera. Obuvumu obwo singa naffe tubufuna eno mu Katonda abalogo bagenda kudda wansi wa bigere byaffe. Ka nkusabire. Mukama nkwebaza ku lw'abampuliriza bonna. Mbabikkako omusaayi gwo Mukama.
Chinono chuhulidua nga tutani semu kama kutulanda gano ya dogo. Mbabi kawansi uomu saigu. Era teri sadaka yonegenda banafuya. Kusiba milimu jawe. Kusiba magenda gawe. Tuko myekubike bimu byebalogera mumu kama. Tuja genda mungeri enchaje baloga mumu kama. Ebyo mukama ogenda tusumula. Ogenda tubikula. Mulinyari achita fomana na umeme tukufu. Mukama aba uomu kisa. Sigade no musumba Joseph Buyungo wamu. Ni Josephine Buyungo Muwanguzi. Tuliziganye. Chamu kama bakume. Mukama yebazibwe abampu.